Amasomero abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo beeyiwa kukolera ebyamaganjo Maize Millers nga bano bakola engano ya jjiko okubangulwa ku bintu eby'enjawulo ku ngeri gye bikolebwamu gamba ng'engano obuwunga n'ebirala. Olwaleero abayizi ba St Peter's SS Nalya nabo bakyaddeko okukolero lino ne balambuzibwa n'okusomesebwa ku ngeri engano n'obuwunga gye bikolebwamu n'engeri gye bigattibwako omutindo nga Sarah Nassali akulira abakozi mu maganjo Maize Millers bw'annyonnyola. Nassali agamba nti ekiseera okukyusa endowooza y'abayizi n'ensoma y'omu kibiina baleetebwenga mu makolero ebintu bye basoma babirabeko bamanye n'engeri gye bikolebwamu nabo okubaako ne kye bitandikirawo nga bavudde mu masomero. Kimusikiriza okumanya mbuli yadde ng'asomye emirundi kubanga agenda kuaaamuli agenda kwezera masomo kugenda mu namanya etwalagatiaabatujjaku era omwana n'amanya kusa engeri etambula etwalagana okuba naga engeri balina obutatikawo segamba guno kampani twalagana obulwa engeri bujjamu omwana n'amanya Henry Bosa kitonzi wa kampuni eno agamba nti olw'okubanga essomo lya entrepreneurship likwatagana bulungi n'ebikolebwa mu maganjo kibanguyidde okubabangula ate kyakubayamba bye basoma okubiteekesa mu nkola. Agamba nti mu kaseera nga kano ng'eggwanga likyali mu bbula ly'emirimu kye kiseera okusomesa abaana bano nga bakyali bato ku ngeri gye bayinza okwetandikirawo emirimu. Kale.